Motoka ekika kya Isuzu namba UEMO 076 ya kampuni ya Gapco amafuta ebadde gatwala mbala nga akabenje kano kaguddewo ng'obudde busaasaaniruka ya. Dereva motoka eno Andrew Buyego annyonnyodde abasirikale ba poliisi ng'otulo bwe tumukwatidde ku siteringe n'ayagala asiime motoka ku mabbali g'oluguudo yewunzikemu ng'eno gy'agwiridde mu kinnya ekyasimiddwawo abakola oluguudo. Abantu bafudde amabbabbanye ng'abaganye okulembeka amafuta agabadde gatiibiika ne bakozesa olukujjukujju ne basima obunnya ne bakenunira mu bidomola bagatunde. Abasajja bano bakimye ebidomola n'obucupa okubadde n'avudde mu kyuma kya kasole ne bagakenuniramu nga waliwo n'owa bodaboda gwe bagaguzizza. Mu kifo kye kimu wabaddewo n'emmotoka endala okuli bbaasi n'ey'amatooke ezafiiriddewo nga kino kyongedde okutiisa poliisi n'etumya mangu emmotoka ezikkiriza omuliro. Ate minisita omubeezi avunaanyizibwa kulondoola ebyenfuna by'eggwanga Henry Banyenzaki n'akulwalira agenze mu maka agabadde akolebwamu wayiro w'emmotoka omujingirire oluvannyuma lw'eggulire eyalagiddwa ogataliiko nfuufu olunaku lw'eggulo. Ono abadde awerekeddwa ku bannamateeka ba Mwema andi mugerwa Kampala Advocates. Minisita Sebana Uganda bayambe ku gavumenti okulwanyisa obuli bw'enguzi era ne yennyamira olw'abakulira ebyalo okusirikira ebintu nga bino. N'olwekyo okugwanya olutalo gwo gwa corruption tetujja kulugwana feka mu government abakozi ba government yeka. Twetaaga the public, tubetaaga mu the media to fight the evil of corrupt. Ate wetunakwata ngono wetukute kati teri kumuta. Ebyo nga biri bityo poliisi ekawempe eriko omusajja omufere abadde yeyita wa traffic gwegombyemu obwala ng'ono asangiddwa n'ebyambalo bya poliisi n'obutabo bwa lisiiti za poliisi. Omusajja ono akwatiddwa ye Alex Serwanga. Omusajja ono yewozezzaako nti ebyambalo bino yabitungisa ng'ayagala kusinkana ssaabaduumizi wa poliisi y'eggwanga Lieutenant General Kale Kayihura. Nnali njagala okulabagana na mukulu afandi Kayihura. Era yali tageti yange afandi. Okugenda ku nnyina kye mugamba afandi nnyina abantu be nnaleka babannange be twasibwa nabo omukomera e Rwanda nga batusibira ku ketta. Nabalekayo mukomera batusibye emyaka mingi afandi nga njagala nkimumanyise nanoonya engeri yonagyemu manyisa ne bibula n'embulwa. RPC Steven Tanu yategeeza ng'omusajja ono bw'aludde ng'alondoolebwa ng'emirimu abadde atera kugikola ku ssaawa ez'olweggulo. Tandika kukola saawa kumpi saawa 12 awo 12 saawa emu nakyawa bantu bali ku mangu kugenda. Yeah,